Kitalo, Pulezidenti afudde, 36 bafiiridde mu bbomu so ng'ate Julie Muteesa Asira ne mukyala we babatabukidde. Ago n'agasingawo g'oba olindirira mu bujjuvu. Mwasiibye mutya mujje baleko gyonna gye mutuusako engalo mawanga ag'enjawulo gye musinziira kubeera ng'ate mumpuliriza. Sijja kuwa kubeera ng'ate mbeebaza olw'obutakoowa kuntegeranga matu. Mbasasirako nnyo mwenna abayita mu bizibu eby'enjawulo. Mbasanyukirako mmwe abatuuse ku buwanguzi. Abakoze amazaalibwa olunaku olwaleero mbagaliza amazaalibwa amalungi so ng'ate mmwe abafiiriddwako abantu bammwe nsaba emyoyo gy'abagenzi Katonda agiwumuze emirembe agiramuze ekisa agumye emitima abako ab'eŋŋanda ssaakaate n'ab'emikwano. Amannya enzo Omumbejja Aisha Nassolo nyongera okujjukiza gwe wenna eyakaneyungako essaawa eno yennyini nti wano omukwano gwange ofunawo updates nga ge mawulire agagenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda kwa celebrities baffe bonna bawano ssaakaate n'abo abali wabweru w'eggwanga. Munaku ezimu tubeera wano nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ezitali zimu kyemba nkusaba kiri kimu subscribe nga teekako akadde like nga video eno n'oluvannyuma tweyongereyo mu maaso naye nga mawulire ga nnaku nnyo nnyini ddala ag'okubeera nga bambi abantu 36 be batyo bafiiridde mu bbomu eyateereddwa ate wali mu muzikiti mu kibuga ku Nduuzi ate mu ggwanga erya Afghanistan. Munnange 4 bo bakoseddwa era balina ebisago eby'amaanyi nnyo nnyini ddala katubateeke mu ssaala tulabe ng'ate munnange basuuka naye ng'ate 36 we twogerera z'embuyaga ezikaza engoye. Tusaba emyoyo gy'abagenzi Katonda agiwumuze emirembe agiramuze ekisa agumye emitima abako ab'eŋŋanda ssaakaate n'ab'emikwano. So ng'ate ago nago tugatadde ku bbali eyali pulezidenti w'eggwanga erya Kenya Emilio Stanley Mwai Kibaki munnange wetwogerera naye Mungu yamujjuludde ku myaka 90 beddu. Munnange ono wetwogerera naye z'embuyaga ezikaza engoye yakiridde dda ezzira kumwa ennyindo munnaye gye zirembekera mukoka naye tusaba omwoyo gwe Katonda gw'omuze emirembe agulamuze ekisa agumye emitima abako ab'eŋŋanda ssaaka ate n'ab'emikwano. Munnange ffenna ly'ekkubo ekitwawula oli kusookayo munne na wenna mukwano gwange afiiriddwako omuntu onsaba Katonda emyoyo gyabwe agiwumuze emirembe agiramuze ekisa agumye emitima abako ab'eŋŋanda ssaaka ate n'ab'emikwano. Ngenda kuba nkusiibula essaawa eno yennyini wabula nga ngenda kuba nkulekerako akatambi ono munnange yeeyita Jjajja Ishuli aka Ismail Lexus munnange avuddeyo bw'atyo n'atabukira Julie Muteesa Asira kugamba byonna n'agenda maaso n'okubeera ng'ate abiyisaamu amaaso bye baakoze. Kinajjukirwa nti abaana ba Julie Muteesa Asira okuli Ezekiel ne Esther Muteesa Asira bagenda mu Canada's Got Talent era aba celebrities abasinga obungi n'abantu ababulijjo bannayuganda kino bakisanyukira wabula ye Jjajja Ishuli yavuddeyo byonna n'abizimula n'abissaamu amaaso n'agamba abo abaana tebalina kye baakoze ne maama waabwe muzzi wa misango. Ngenda kuba nkulekerako akatambi kano butereevu ogende maaso n'okubeera ng'ate okekanya kyemusaba kiri kimu mukwano gwange subscribe nga oba tonnaba teekako akadde like nga video eno woba ogyagadde naye ng'ekisinga obukulu temusetuka olunaku olw'enkya ngenda kuba ate nkomawo n'amawulire amalala mangi nnyo mangi ddala musule bulungi mweraba. Asira is a criminal. Ebyo byonna bye mumuwaana wanasiranyeera erongoliivu Julie temuli. That woman left a lot of scars. Abaana bankubira nina complaints ezituuka mu 100 ku church ng'akyali wano yali atakula abaana mu mbugo buli bugenda mu ttooyi oba ofumba ng'akutakulattakula ng'abantu baloopera Julie Muteesa Asira nga baloopera Muteesa Asira nga Muteesa Asira yeekwatako monda abimanyi. That woman is not a servant of God. Yali akwata abaana n'empaka kati alyeyo batendereza abaana batendereza muki saye bayimbye bamayimbinga nnyimba z'abazungu lwaki temwayimbye lwa leediyo abazungu ne babuuka yimba mu lwa leediyo muyimba z'abazungu ne mubuukabuuka mwera simanyi baya Africa go everywhere buli muntu n'abatenda siina kye nabateezeeko sirina ama mbadda mu nnyimba z'abazungu after 2 years temujja bawulira abazungu bwe batyo batijisa ndioyimbye nnyo aba abaana temujja kuddamu balamu weyize Ezekiel ow'Denmark weyize Ezekiel simanyi Ezekiel insti nga n'amanya yagakyusa yayimba ne batugamba awangudde nneka weyize Ezekiel werize Sabina Dumbo of Sweden mwe mutoye mutijja temuli be bayimbye temuli nze abazungu mbamanyi balimba kasobola where are you from nze omuzungu yaŋŋambanga you can the Swedish you are speaking is very good. Nentuuka okuddamu okutegera oluzungu nenzijukira nebyo yali aŋŋamba
nentega this muzungu was mocking me abana tubana bayimbi tewali mama wawe kulimino era balina omwali omufuna woliddira wano wona families are grieving wasunasuna abaana wansi omwana azze kusinza omutawaani you were gay you have lied to the pastor olina omusajja buliri gumba oli two things in one. Why do you lie? Kati I left Uganda because I was gay and married. Gay and married. Woliddira wano family ziri 10 ezikulinako omusango ne wolikolo tulina okukwata wa abusing abantu mu church molesting girls omwana azze kusaba omutoga atuga mweno werimba kati omaze okudduka tukutendereza ki Katonda abaana abo tebakusabira bulungi bazadde bawe bangamba bisima yogerako omukazi oyo muzibu nnyo bamubikkiriranga mu church ng'atawaanya abakozi atawaanya abaana bazusaba mwami muteesaasira nawe wennyini we are going to make investigations on you walinga okimanyi naye nga musirika abaana tubasindise kusaba mukazi w'abazza mbirala kati atutte agenze Canada bere Canada weerimbe nti muyimba abazungu bakonya abaana bagenda kukona singa ade bayimbi wano bandi badde nabbete bagenda kukona weize Zakari Yenseni ewo Denmark simanyi Zakari Yenseni era ayimbye bannange Zakari Yenseni siddanga muwulira ku Zakari Yenseni tebamwogerako naye buli muntu posta ye simanyi you are going far Ezekiel and simanyi Esther they are not going anywhere abazungu bagenda bikomyawa olyoka owulire banne abaana abayimba mu Canada got talent baddewa byeyo mwawaana ku Keko kati basigadde muzza mu case is Keko a normal person totijjagala bintu byota tegasimanyi godi asayinize nesone buli muyimbi yali asayinize nesone akona bukonyi. I was not excited simanyi era Uganda we are going far where waka tuli mu Canada got talent tebagenda kulevonda bajja kujajiga bagambe simanyi olutowalo twajamusa bulungi simanyi tugeze ne muswala avudde Canada avudde simanyi Mexico nga bavudde nga oloba strugglinga nze siina kyennabadde impressed okuyimba bayimba bulungi yes bayimba bulungi n'okuva wano bavaawo bayimba bulungi naye nze sitijjatijjala program by'abazungu mbimanyi bajja mmala babatuuseeyo waggulu babaveeko bava ku Zakari Yenseni siddangamu mulaba tobuleko yeyimbe Denmark erinnya simanyi baye Zakari Yenseni yali Zakari ye Uganda ne balyongeramu Zakari Yenseni obamanyi ategedde yayimba Zakari yasadda mulabaza n'alubaamu n'abana Uganda bennyini mama waabwe yatunyiiza ffe tuli grieving tujja kuddawo kusanyukira ssanyu ly'amalembe otakudde abaana baffe balemesezza obakyusizza obwongo ng'omaze okuttemuka passport odduse Canada mbutuddeawo tukuyimbire praise genda oba abaana bagulire ennyumba e Vegas bagulire yes we are grieving people sia omukazi amaze okukwatirira abaana baffe aboonoonye adduse nti kati tumuyimbire simanyi yakola buli kimu okukuza abaana okola buli kimu ng'otulugunya abo abalala you woman iwe criminal you are wanted era wooli stepping entebebe nga tukukwata you answer for your crimes better in Canada otherwise family zankubira dda people to confess against you webali yes children to confess abakulumiriza obujulizi weebuli tuli muteesaasira ne bbawo yennyini twagala mukolera fayiro olw'okubanga yali accomplice mu mizeejo accomplice kitegeeza ya participating kubanga bamulooperanga ng'asirika busirisi even you Mondo you were accomplice wamanyanga ati omukazi ono ebintu byakola abaana mu church tebikwatagana na Bible ne musiika now you are singing praise toyinawo praise ffe tetujagala kintu kyonna kidistractinga n'amazaalibwa ga boys we shall not talk about it tulabe TV eddamu byogerako you will understand muddemu mukuba ebisitooli ebyo muyina kwogera ku mazaalibwa ga Muhoozi henceforth clear
loud and clear. Zali nkugambye oyagala kujja mu mukolo guno naye ogenda tuula mabega. Ojja tuula ne Brian zino ebyokulembera mu maaso buli wootuuka togezaako n'oyagala okwawutushayininga mwana wa president ne mukyala we. No one will allow that. Chameleone wa kuperforminga ne Bebe Cool abayimbi abalala kusaasira fina masannyalaze. Making sure ino oluyimba jeno lwamanyi si tojja kuyimba lwokubanga bakuba ku TV. Abantu abayina ennyimba muwoozi z'amanyi kyova olaba Chameleone yagenda osinga oyimba kuba yalina ez'oluswayiri oli mujazi muwoozi analiya je n'asanyuke si kumuyimbira n'asigala mu kifo kimu. Kyova olaba abayina ennyimba zino zatategedde tuyinza kubawa kuyimba. Who will not sing mwabategedde nagambye ensonga lwaki omuntu ono taayimbe n'ono taayimbe. Irene Namubiru tagenda kuyimba kuyomba na maama we ku ttaka. Yes, toyinza yomba na maama we ku ttaka n'otuuka n'omusiba mu kkomera ettaka lye baakuwa mu bigambo. Maama wo akuzaala ate n'omusiba mu kkomera awo jje no tayinza kikkiriza alaba nga morals you don't have. Irene Namubiru, you will not sing. Nze nkubuulira mugenda mukola ne mulowooza tebijje. You will not sing Irene Namubiru. Kasita Wakayana ne maama wo ku ttaka eriri ku bukojja lyogamba baakuwa mu mboozi ng'eyali kuwa yafa n'otandika osiba maama wo mu kkomera enkya n'eggulu. Irene Namubiru jje no twamugamba tolina ki mpisa. N'olw'ensonga eyo you are not going to sing neither to go in. No kuyingira togenda yingira. Si mu ffe tuba tugenda toli ku birthday toliiko. Tulina abayimbi bangi nnyo okola ensobi eki ne tukujja ku ki ne tukujja ku gulu. Era Michael Ross abakubaawo teyandiyimbye kubanga yeetwala ku stage ya kimanyi ono omuzinyi wa gwe yakopale Jini Wine ne bamukasukanga abakasuka chapati. You can't be an artist like that. Michael Ross you would not sing. Oba kubeera wano tewandiyimbi Jeno Megadi olekawo otya okuyimba n'osoma ate obusawo ogaba panado. Jeno Megadi tewandiyimbi. Yes, Jeno Megadi tewandiyimbi. Bantu bangi boolabanga bayimba nnyo naye nga tajja yimba. Rema yagenda oyimba. W'ennyimba za Rema Jeno Muhoozi azimanyi. Rema agenda yimba ennyimba ezi 3. Agenda yimba ennyimba 3 Rema. Chosen Beke agenda yimba mbisa. Morini Nantume yandiyimbe naye yakazaala. Ebifaananyi ya postinga byadda naye ng'okuzaala yazadde. Kati engeri gyalimu olukindo tasaayimbira Muhoozi. Sindi yandiyimbye ayonsa. Toyinza yimba ate no nga mabeere we gatonya ate ali mu campaign. Sindi will not sing. Fatukuwa ensonga lwaki togenda yimba. Irene Lukoma tagenda yimba. Tituli ku muntu yenna ajja kudda mu maaso ga Jena ate atandike simanyi azina waayawuza azina wa Irene Lukoma you will not sing. Liam Voice togenda yimba.